Kale, mwasuze mutia mujibali keji alero, mwibali nyo kubanga moko wedera, oliku Uganda Lifestyle. Nze, Salina Sif, mutete nkanya yuna, jutete nkanya kubanga tempo suwa mauli la genja ulo. Namu okuba awo, okubanga mugali ndi dechemuko la chabei, era tuchenyu mirizamu. Mukasera kano, waluwa mwone gataliga sanyo, abantu banaba fididi mukabenje, asaidi zeri etororo, wa torobosia, olugudu olondoza basinga okubanga mulumanyi n'odukozesa bwetyo lole Isuzu wegeze maso n'okubanga eremerera omugoba waayo driver n'abanga atagirindi gudde ekigo ne yeefuula okukakananga abantu bana balumiziddwa n'abala okubanga tempozi bafudde abantu bagenze maso n'okubanga balumizibwa nga kwe kuli bagenze maso n'okubanga bafa okusinziira ku mwogezi wa polisi mu kituli kino ekyamaserengeta agabukedi omukulu Moses Mugwe akakasiza nti driver yalemereddwa okubanga tempo za controlling emotoka eno we yalabye nga bibizze n'agibuukamu n'adduka oba n'agenda maaso n'okubanga amalamu omusubi wabula abaabadde waggulu nga we gavumenti yadde loole yabadde etisse ebirime oba ebimera oba kwegamba kale ogetisse emicungwa ng'etisse n'emiyembe eyadde etisse ebibala mu njogera ennyangu kati abantu nga wabamanyi nti abantu waba ne mali yawe tebagala jirekerera batika emmotoka eno netuuka waggulu wetuuka waggulu olwokuba nti maaso teina space bantu gye batuula kubanga bakkirizayo abantu babiri mu kiseera kino driver ne co-driver kakati olwokuba nti waba space ate nga abantu wano bagala okutambula ne mali yawe takiza kutambuza mali ate naye akozese transport omulala okutuukira ddala emmaali gyegenda sina kindi abamu kye bakola nti atika emmaali naye ku mmotoka eno ne kubanga ate batikkako abantu abalala abagala okutambula olusi abagala okutambulira ensimbi entono nozamanyi ku nkola eno mugimanyi nti abantu abamu aba talina nsimbi zimumala ateega ku kkubo n'afuna loole etambula oba etisse oba tetisse n'agirye n'agiwaddeyo kaagiwa naye bange emutuusa jala kati abantu abamu bakozesa enkola eyo nti ne beewanika ku mmotoka zino waggulu ow'ebintu bye babatisse abamu balaba ku nte abanembalaba ku motoka ezamanda abanembalaba ku motoka ezamatoke rumonde n'endala ezebikajjo emiti kati omuntu atambudde olugendo okubanga ali ku motoka eyo waggulu ebiseera ebisinga abakulisiki amaanyi nnyo nti emotoka eno singa eba egudde aba ayiza obutafuna chance yerwanako kubanga ebiseera ebisinga weegwa ate ebintu ebibaamu bimugwira era ne bimusotto kakananga bimufoto de era nabano bwekite bwe kyabadde okusinza ku yadde bakise emicungwa emiyembe n'ebirala byageze maso n'okubanga tempo zibibevuunikako ne babanga basirise obanga munnange basize omukka ogw'enkomerero leo okiria y'omukwaba bavudde mu lambu ensi eno immaculate aguti nga bano badde batuuze mu district y'esserere so nga ate Beatrice ikwalingati ku certain pozi ne Angela Seko ono yomu kwabo abageze maso n'okubanga balumizibwa mu njegeno kale twewale nnyo okubanga tempozi tukozesa motoka ezo nga transport kubanga zaatekebwawo ku transportinga bintu so si bantu abantu balina ebifo byabwe okuli ekya driver ne co-driver singa biba bijjudde bade mwewala okubanga mutambulira ku motoka bino waggulu kubanga risk eba y'amaanyi nnyo ey'okuva mu bulamu bw'ensi eno mukyewale nnyo kubanga muna ebintu ebyatuuse osimawulire malungi n'olowooza nti abantu bano munnange bakoze ekintu ekyobulabe ennyo okuwanika ku motoka ewaggulu olwedda etisse obuzito obusinga bwerina okutikka etisse ettani lukumi zeyina okutikka ate mwongeddeko obuzito obulala kyobala nti emmotoka zino oluusi ziremererwa obuzito bwe bazitikka sizo bulina okutikka kyokka ate nammwe mweyongeddeko etuuka kasozi n'ebanga etambula yatere eba etambula naye kweganga n'owebigere ajisinga okwanguwa naye nga ekulaga nti etambula kati mu mbeera eyo twewale nnyo okuba nti twereetera ffe kye tuyita obubenje naye nga tebwali badde bubenje nga ffe kennyini tusobola okuba nga tubyewala ebyo biyinza okuleeta obulabe oluusi bwe tugwamu sinakindi n'okufiirwa obulamu bangi nnyo babikozesa bano si be basoose okuba nga ate mpozi bagwa abamu bagwa ne bawona emmotoka n'egwa ebintu ne bisaanawo abantu ne bawona abamu babuuka abalala ne badduka ebintu bwe bityo naye munaye ate oba ogenze toba na option oba ogenze kale twewale nnyo
embeera ezo kubanga tempozi eddirira mu webito motoka yagudde yadde UBJ 2722B yetu yageze basi nokubanga evako emberezi yo naisuzulole muzimanyeze zitike ebintu kale kitalo nnyo kitalo dale ky'abantu abo abavudde mbulamu ensi eno era tusaba famili zaabwe Katonda agende maso n'okubanga azigumya ebyo nga biri awo ate yo uma oba Uganda Musicians Association egenze maso n'okubanga tempozi suspendinga alima namakula kosa tempozi ne mukyala munne oba mukulu munne fina mugirwa mu industry ya music kosa tempozi n'omulala amanyidwa nga Isaac Ruchi embeera eno yaleteddwa okubanga batuuka ku kino okusinza ku bbaluwa gye ndabyeko ng'eriko omukono gwa Big Eye ng'onono y'omu kwaba akulembeze mu kibiina kino ekyawuma kitegeeza nti bano baagezaako okubanga boolesa empisa ensiwuufu n'okubanga tempo zibatattana ekintu abantu kye bali badde baganyuwa wamu era bano okusinza ku mpisa nabagambako wano juzi nti bano bavumagana era ne beerangira ebisongovu ebasisinkanako ku patemu yaliyetegekeddwa bano bejirayo ebisongovu ne boogera ebigambo bingi nnyo binono byonna nga biri mabega w'okuba nti waliwo concert eyaliyetekebwa NBS eya weekend eyo e-concert bye byalimu era embeera yaliwo kugamba teyasanyusa bantu n'ekifaananyi kye yalaga nga si kirungi kati nno ebiva biraga nti okunoonyereza n'okuba nga tempozi bagattagatta byonna ebyagenda maaso n'okuba nga birawo basazeewo okuba nga bano baba suspendinga suspension noza kuba kubanga kubonereza oba kubanga abantu basoka kuteekebwako ebbali akaseera bamala okubanga beetereza oba bamala okubanga tempozi babonerezebwa olwo basobola okubanga badda okujjako tempozi singa ebadde expulsion kyo kiba kyanjawulo muna expulsion baba ku bagambye toddira dda kitukwetaaga naye essaawa eno bali suspended era bagambye nti omuntu yenna akolagana nabo ku nsonga za uma oba ebikwatagana ne uma byonna bano sofa soko baleke bamala okubanga basortinga bamala okubanga beetereza mu mbeera eyo naye kale tekirabika bulungi abantu abakulu mwenanga muli bakulu okubanga muneneŋŋana okwogera n'okuteesegana n'okubanga mwogerezeganya abantu nga muli bakulu kyamakulu nnyo olaba n'omwana omuntu tebanyuma nga baneneŋŋana naye ate abakulu abakuze emyaka abakyala nga alima namakula abakyala nga fiina mugerwa kwegamba kiba kifaananyi kirala kubanga ate mmwe muli kyakulabirako nnyo umbeno ekyali mu ebizibu bingi nga wojola obukulembeze bukyuka mu ngeri enjawulo obukulembeze tebunaba stable mujjukira kuvira naje bwatandikira Sophie Gombya nga kutemu Wike Benda Cindy Sanyu kati buli awo kugamba ebiseera ebisinga waliwo embeera ey'okubanga waliwo obutakwatagana bulungi mu mbeera eno okulonda kwali kulina okubeerawo naye byonna nga bwe byatambula ndoza mwabajja bagoberera mumanyi bino ebitubawo updates ku biki ebigenda maaso n'okubanga tempozi bibeerayo kale ndoza nga nvudde awo ate waliwo amawuli agalaga nti abayizi b'ekyambogo ate bo batabuse butabusi naddala bali mu kubanga bakola ebibuuzo oyogeza ebisembayo ebyolusoma bano basajja bakulu abakazi bakulu njogera ku bantu ba university wali ndoza ka wansi wa myaka 18 naye bano bafunye omuze okugenda maaso n'okubanga bakoppa nga bakozesa masiks zebatwala okubanga ate mpozi beetangira ekirwadde kya COVID-19 okuwandikako answers oba kyetwaliisa okkoppa nga zebakozesa mu kukoppa ebibuuzo bye bagenda maaso n'okubanga babawa bano kye bakola omanyi buli muntu ayingira oba buli muntu kati essaawa eno okusinza ku mateeka agaliwo aba alina okuba ne masiki kufesie actually ngebiko mumwa n'ennyindo muzimanyi kati masiki eyo engeri gye kiri kyabuwaze nga balina okuba nazo abantu abamu kye bakola oba abayizi bano kye bakola awandiika either kachiti munda muli n'akateeka n'akambalira mu masiki kubanga tebagenda kubanga bagimuggyako kyateeka okuba nayo oba mu masiki mwennyini nga mwawandiise byagenda okubanga akozesa mu masiki mwennyini nga mwawandiise ansa z'ayagala okubanga ajjukira okkoppa sadida bano tebakomyawo bakozesa n'engoye ze bambala munda okuba nti bawandiikako ansas ate munaabakebera paka wa bino nno byabaddewo
Mubibuze bigenda maso mu kaseera kano era okusinza ku Professor Erica Tunguka onunga Vice Chancellor wa Kyambogo bino yabikakasiza nagamba kituufu reports zize ziwerako bano bakozesa masks kosa n'obugoye bw'omunda okukopa saga n'ekibuuzo onnaye waliwo ebibuuzo bakubuuza nga mutuufu weetaaga kukopa nga bikalu bubi bitabuse naye bano munnange kye basazeewo okubanga bakola kale byonna byonna actually omukulu ono Professor Erica Tunguka avaisansa yabyogedde babadde bagezaako okuttaanya ensonga eyabadde efuuse ekirala nga waliwo abawala abasiraamu oba abasiraamu abacomplaininga nti babagisaako obukaaya nga bagenda mu bibuuzo atino wano okutabuka ne kujja omanye ebiseera ebisinga abantu nga bamanyira okubanga beebikirira omuggyako akantu akuba oyina ky'omukendezaako era neddiini busiraamu tekkiriza kuba nti olaba omutwe gw'omuntu ogw'omukyala so ogw'omwami naye ogw'omukyala tokizibwa kwanga ogulaba nga toli balo nga toli baze nga toli bbaawe tokizibwa kwanga ekyo so omuntu waba yeebikkiridde aweebwa ekitiibwa ekyo ekyokuba nti yeebikkiridde naye waliwo kavidiyo akaatambula nkalaga nti omuwala baali bamuggisaako veil ekintu ekitaasanyusa basiraamu kusa temposi ne society endala ezirumirirwa ekitiibwa eky'omukyala kale bye byonno byenjagadde bisobola okubanga temposi bitubeeramu n'okubanga tumanya ensi wetuuse bana abaana baakoppanga nana mukwano gwange ngaoli atambula ne black book namba nga gyakoppesa naye ng'omuntu yaabo n'ogamba kakati ono bamusanga bamukuba oba bagoba mugobe naye nga ye alikavade binya abikula black book wabikula wandi naye munaye tebamukwatako ensi nzibu Gana nkutumiddeko nnyo eyakola ng'ekyo weemanyi era nkakasa ensonga ezo jjukira naye kopanako kintu kirala nze salina sifu mubali nnyo kubanga mugobera kumata 12.